Kwa na victimu. Hii, banange. Wabula luwa hiyo. Na yeba msenza lutigula victimu. Tugambia katunonye victimu. Ayogere kusonga zaba victimza. Na tunyonyola na tugamba banange. Omukulu oba wa sasulwa. Atenga chitufuri omachi manyi luba ya sasulwa. Na musaba ave msonga zino. Teri atafiru watu kilizeku. Actually na mgambo mwana tomugira nyo. Kenzo tomukabia nyofe na tushimanyi bambi alina hivu. A little bit. So ebintu bino bikwate siro tobikabi na moja tisa Kenzo. Ya yonge doksaba promoter mune. Bobo kwa zero sikiliza, teni atakola losi, wabula vaku musajja. Yandi bade ya jada. I know. Atene ichilala. Echa gulu. Echa gulu cha chisingo bukulu. Nte gulu wa sajja na mafunde ya katoka kawida. Yeah, you're right. Tuswa ngamanti, obange ya chikopwriting. I know. Kenzo tuina write gika show other than luba. That atete ya labidanti ono ati wa Kenzo. It is his art, yes. You're right. Anyway, katusoke tulabe mboze eno tukomeo. Ni bulungi mugamba mtia abalungi. Okay, ensonga ya luba kubanti na tutekenzo mu court. Mwe gwenga promoter laba was it code for? Zendoza mu mirimu jonna jonna. Buwamu kukwatagana, umutandiko kukwatagana wabawe integeregana ye contract. Singa wajjawo embeera yonna yonera ganti no. Pate emu tekyali interested kola nawe. Tusobola kuforcinga because enkola gane sokera dala guba mukwano kiba munda mu mutima bibimu kubyaliwo nange ne gravity so nali sobola kusigala nga nsika mu gwa chechi muneruba bobola nga omuyimbi kubanga bayimbi banji obo muyimbi yasalawo nga waliwo embeera etagenda kuba ku samuna kite business endala nyingi eziriwo abayimbi abalala banji abaliwo omuleka omuyimbi babiruba bakumota banda bakubidwa mulanga temutegeka Kenzo mpaka nga misango jiwedde mukoo enkola ya promoter mu abaita abanene ababaddewo kuloza ndi mutegeerera abalala ebya mwe ne Kenzo fe twabirimu tetwabirimu so n'olwensonga songo talina bwoyinza ku dictating a market mutemutegeka Kenzo nali mbuddeyo nga mete mukola na gravity temukola kinedda sikisobola because oli muyimbi kwe mbange nkola gana yange na ye weddewo ebe weddewo wabula tebakutisa tisa kubanga mateka gali vere clear ni wabanga yataddewo court injunction nawe solo gena no julira ne bajijjawo okisegera zechenyizo kuwabula mu muganda wange ruba simusinga nako naye mulaba blood omuyimbi wabaganye tugenda kola biveko ekirala waliirirwa yadewe kwa santi no mimi na iba amua katumba mwena mwalirirwa kati watu obo chile kenza gamba mtisa tisa blambo ulimatiga nenono alaganti taina church manyiko na ya gamba nona inaba mafia ba inabi mundu sobuli omu alikuwe kwa samu nento blambo vau te wali mafia agenda kuta Kenzo te wali mafia agenda kutani kutaruba ate muleme kuwa balabi ba opportunity kubanga balabi ba mbasa wanaone jira bango opportunity ate ne bajikoze sa obuziga buno tebubaamu obulogologo bonna bakati ate ebintu by'okwekaabyakaabya mubirekera awo abantu bagenda kuotuzigaziga twenkoko ekyo ya Kenzo yakaabye naye gwayadde ayogera ku brother we yafudde ekyo kirimu some sense ne hard feelings okiwulira ate yeroba akaaba olwo akaaba ki omusajja omukulu ng'oyo mu bulumi yafira sente bulumi ki muleke okaba kabe yatunda ki yage yatunda buli kiki asoko beza office anyway ye ya manye bibien na ye zitenyizo baga mbachiche munga nga promoter mune musaba olutalo aluleke chiche singo kwe waliza bala mche irando uza mwasajja buna wali muinda strain ya mpita na ngamba kino bato muimbi waba ganyo kola na awi tuwelega ni mwesi nywa kole chiro kubate ya mala atena mpite mavega na atuala concert Kale. Eddie Chicken oh, okay. Kutumide konyo is watching in from. I know he's always on Eddie Chicken to kutumide. Big up on yourself, Eddie Chicken. Sanja singa kakoka akawoma. Yeah, na yao mbuzekero ruva kumpeo ngeenda kukubira Eddie Chicken. Mkwede kedako mkwane. Today. Tugende fena. Anyway, so tukole kusembiza waka mabafe. Tukucha liku. Na yenga, before we go for breaks, how is his submission? Which one? Yeah, Norbet. Norbet ya yoge dengo msajja era sabye msajja munalekera ukaba. Obuziga bw'enkoko naddala kuba tevuze bulungi katukomeo.